Chester, amani yanzi sega wa muri shindi. Tuli wa neno ne president. President, yes. Ewa guzi. Hey, bantu watu vera wa office waya. Sama, wale on sanse konga samba demu nonji. Uluso yambale sati za ndoro muenda kumi. Iye, kwa. Yale, yansobe. Ebi sati sati, vila mange bi sati sati, vila mkasende. Wezemo tuambazi kwa garment. Fetuli no mkisaba na vya kumungato. Iye, mwamba ya vya kumungato buka devu vili ngoyo. Mweza. Iye, ito. Muziko reozeri ya guwa wano. Guva itale special. Kubeka tenu kala wanoteri uo. Zine ngoyo kilizo mundo ziku lilo ba wetu kilayo. Bale ita selection ya tesi online. Bino vyo gandhi bandete lechitu kwa online. Niba kurete lechita lechicho. Niba kurete la bukati unibwevi. Wechi sometimes ugena huku magama. Wanga tulambula kubantu kubwana. Batu meira yeyo mpola. Usi tugende la mo business conferences. Nga tugende kusonga za business. Nenga bonda bonda bankuba cheyo manga genja ulu. Njagala kuba subizani, njagala kuba oruchara, tuchate kate kate kanze ne kabineti yangi. Okulaba ndi ntambula kumba, sange keo, njakutandikira take, taka wali webi zivubinji, bantu wabali wote bafunye motake, teri yo sente. So njakutandikira take, tulaiwe tubabumba umbo baza mawanga gali mwemirimu. Nzire, Dubai, jagenda kumu Oman, Saudi Arabia munindi lirenzija, Jordan baganda banga basigala yo nabo nja kubala bako. Wait. Nayo nja kuja. Expressing ngandeni. Budget yeberawo. Mwaka ndi president ajja kutambula ko. Abeta ko kuyambi kwango tusiyo na abanya. Twagala kula abawala bamekaba li makomera. Government yetukwati deketya tukole reporter na mutayi kabawala babula babulirawa. Stories zozo nazo na tugenenga tuzigatagata. Era nja kufuluma ne timu ya maulide. Ee president tulaba kulinga kunyonyo. Ee. Tuchate sanjagala muzei moge munyonyole mukuba yayi ne nyonyo etambula rumu. Mugero achi tambe yo ne stabona. Ora nasira. Ee. Mogera. Iya tu president ayino kobuzi bufaba mulonda. Iya izo butogera na balonzi be. Wokuwe simu satu akwata mume. Ee tukuba ku switch board ya state house ga mpe ku mukuru. Kati subiye nika na agenda kala. Iye, mzee ya vera konyo kuyutubu kuno. Elaga babubu kaba angi. Mubera kuno. Uganda banyumira. Tumuga mzee tetuku inako mzibu guwama nyibu. Mwekala kata. Uchitakende. Parika kati. Enamba ya 69. Ya baku WhatsApp. Na ye, mwenaba ino mzibu ebuelu. Tewete kamugua timu yange vera uku WhatsApp. Weweleza complain iyo. Inamba jetu waza ku WhatsApp ya ye MTN. Eri 07851830050. Oja kubo utufuna utere. Vomusaja kufuki dechizivu. Obanja, oyagala kuda Uganda. Weleza complain iyo company ya kutuwala. Gwali mawanga gabo walabu. Ngoina next of key ni wano. Mutu yambile, mutu were namba ya fee ya terowe ya MTN. Ya 07579860 69. Atukubile directi. Tuogereze ganye na ye, tulabe ngerije tuwa yamba mchangu wa nyongo tuweleza next of kin. Oyagala kugenda bweru, baku ferada, yagala kuatagana abantu abatuufu. Kuba direct tukuatagane. Ekale, waluwe nsonga, obomu zo ugenda kukula. Umana apeno mamu gambi, ugenda kola mchiyomba chineno, na mamu laga bossi we, nata niko kola. Bossi na mamu gamba. Mwaza za kasete sika inamu, atena kusasura seni njini nyo kukule ye. Geye nangu kula miyumbe venja ulu, umwana na agana, mwesi na jusa fezi. One, ensonge yon tufu nyo. Bawala banji inga ya sa ininga contract, kula mnyumbe. Na ye, na amaliriza, ngoru maliriza emiri muwaji kule wa mukamawe, mukamawe ya mufula karogoi. Ya kole wa sister we, ya kole wa senga we, ya kole wa mama we, ya kole wa jaja we, atena akula ne wa mukwano gwe. Chino badu bimanyi. Bimanyi burunji. Chino, chisi nzira kufamile bisele bisingangate ze sobola. Omuwala ba mutu wala wano, nenga sente ba ino kuziga tagatoru vanyumaru omwezi. Jaja nasa surako, anti nasa surako, senga nasa surako, ori nasa sura, noli nasa sura. Okuwezo ruenda ruachi. Famile za hapa wala buenjavu jeziri. Netu webu za luache mini mutemuje kolila. Wemuba bavu. Obuta bonya bonya bana baba antu.
Ochitegedde? Bana abana babongera mu kasente. Ate babongera mu? Tebabongera mu. Kati eriyo abagifuula business ng'omuwala bw'amala okukola ewuwo emirimu amutwala gy'amutunda liyala abiri n'akubayo ekicuba amutwala ewalala nga baateeseganya nti omuwala bw'anaaba amaze okukola ewange emirimu nja kusasula nga y'akasente omwezi ajje ne wana amalirize. Okitegeera bulungi? Njagala okubategeeza baganda bange ekyo kimenya contract yo era kimenya mateeka mukamaawo okukozesa mu nnyumba gy'otaasayininga mu contract toli kalogoyo. Akoze atya? Njagala mutandike okulizoninga nga bwe biri mu mateeka. Abannayuganda mulina obuzibu bumu. Mwagala nnyo okukola emirimu supidi. Abasirilanka bwe bo, mulaba bo, Bangladesh, Buyindi obukola mwaga amayumba ge mukolamu. Lwaki bukole banga ddene nti kakola kakongola. Okitegedde? Omunayuganda omulimu gwakolera eddakiika ttaano omusirilanka gukolera eddakiika essaawa ezi. Musirilanka Muyindi mu Indonesia kasobola okusiimuula awo ennyumba ne kabeera ku ekyo bwe kanyiga kasimu bwe kabeera ku ekyo mpola. Naye Munayuganda ayagala apakuke buli kimu kyonna akimalirize kubanga kiri mu setting yaffe. Omuntu akeera n'akola omulimu n'afuna obudde obuwummulako. Naye mu Bawalabu tebakimanyi nti olina okuwummula ng'omukozi. Bw'onaakola emirimu gyonna n'ogimaliriza mu bwangu bwangu ye n'akusanga nga tokola tajja kutunuulira biri by'okoze atunuulira gwe butakola. Kati bw'anaalaba nga ne by'okola byonna wabimaliriza agenda kufuna omuze ogukutwala mu mayumba amalala kubajja kutotegera nti emirimu tegikumala. Aba Indonesia, aba Bangladesh, aba Sri Lanka, aba Yindi, aba kola mayumba ge mukola mumwe bana Uganda. Bo bakimanyi nti bakola budde si mirimu. Omuwala bwe kiri mu mentality ye gwe kukozesa budde. Si kola mirimu. Njagala kikuwanga task. Gwe kera ku makye mirimu ogikole gyonna ogimaleyo. Okutene kubo. Okitegeera bulungi era mukamaawo bw'anaakusanga gyonna ogimaze oli kasimuko bw'oti onyiga agenda kuyomba. Naye nga bw'omubuuza kiki ekitakoze tayinza kukikuwa. Naye olw'okuba ye ng'omuwalabu akimanyi olina kukola budde. Kyova nze mbakubiriza ki ekikeera ku makya? Omanyi bannayuganda baffe balina akajanja. Waakajja mu nnyumba y'omuwalabu oyagala okulaga nti okola nnyo olw'okuba olina ebizibu byo. Naye weereetera obuzibu. Omuntu ono bw'analabanga emirimu ogimala mirimu mangu. Agenda kutwalako ne wa sister we nayo gikole kubanga oli wa supidi gwagenda okufuuka alongoose ennyumba ezaakukula ku byalo atandike n'okutunda mbiyumba kubanga okyayina obudde ewuwookera n'ogikyapa mangu sawa mukaaga n'ogimaliriza agenda okulaba otudda ate akukolere ki ng'otudda. Okitegeera? Akukolere ki ng'otudda buli yeetuulamu alaba otudda ng'afuna owaayi. Oinayo ku mirimu ewe uona laba si mingi nnyo n'omukozi wange wantaina kyakulawo. Abata menye contract. Aji abagimenye naye nkubuulira biki ebizireetera okumenyeka contract season. Abawala baffe bakola emirimu mangu. Because kiri mu setting yaffe. Okera okwoza ebintu n'osiimuula n'okola buli kimu ofuna obudde obuwummula. Mwannyinaze bw'onaakikola ebuwalabu ogenda kweretera kutwala mayumba malala. Kola nga bw'olaba bano bwe twakisangamu kye bakola. Weebulizaabulize ku mulimu gumu y'omuwalabu ky'ayagala. Ayagala kulaba buli lwakuba eriiso okola, buli lwakuba eriiso okola, buli lwakutunulako eri olikukola toli ku ssimu. Tayagala kulaba ng'olawuzinze, tayagala kulaba ng'owummudde. Takuzeyo ku ofiisi ng'agamba ono munafu. Ate ky'obunafu teriiyo gwe baali bakompulemizeeko bunafu. Ate ab'amaanyi abakola emirimu bwe bagamba nti tebakola. Obeera mu nnyumba y'omuwalabu n'abo abasirilanka ba Indonesia naye ng'omunayuganda akola n'akola emirimu gyonna n'agimaliriza naye nga bagamba y'atakola. Kubanga omunayuganda y'akola n'amala byonna by'alina okukola n'adda ku ssimu. Bosi buli lwatunula alaba ali ku ssimu. Kali aka Indonesia obwo busirilanka Buyindi bwo bubeera saawa byonna ku mirimu buli kalaba omuwalabu ku mulimu kakola gumu. Omuwalabu tajja nakabuuza ndi gwe wakakola emeka. Obulinako obusungu. Andi kye nkubuulira buleetedde bannyinaffe okugwa mu bizibu. Nze nakolanga ku paaka n'omusirilanka nga tulongoosa bumuli bwa paaka. Paaka ozimanyi? Bwe bawummulira. Bwe bawummuliramu obwo.
nenga nkola olubimbi bwange ne nduma lolo kuba kiri mu setting yaffe ne nkola buli kimu ne ssebo nzenga gwe bagamba nti saakoze ne bo ssebo omuserira nka bwalaba nga tewali muntu nga adda kusimuye bwalaba nga omuntu ajja nga yaawo ate yeefuula akola kati nze ate yamaze demini muno okusalako nsazeeko naye nga buli lunaku mbeera mu fayini zabutakikuluma kubana ekyakikutuse yes era nkimanyi kyekituukana ku bano naye nakitegeera oluvannyuma nti mu setingi yaffe ng'abafirika twagala nnyo tukole tumalirize tuwummule ekitali mu mitwe gy'abawalabu omuwalabu ye buli lwakuba eriisa ayagala kukulaba ng'okola kuba ye ekiri mu mutwe gwe olina kukola budde si mirimu kati kino yinza otya kukigattagatta n'osobola okukola saawa yonna gwe weekunyize kali mukamu bintu byoleze saawa namba beera ku bintu ye kyalowooza nti okola enjabulajabula yabula yamweno enjabula jabula yamweyo tekola so weekunyize ku mulimu gumu twala obudde bwo mama buli lwe yeetunula lwolamu akusanga okola olwo ye kyalowooza nti okola takiraba nga kona kukongola kyova olaba nti abo abawala bava mu mawanga ga Asia buseriranka obwo buyindi bu Indonesia bo busobola okukola bye baagala byebyo naye bukola buli kimu kyonna n'okimalanga kuba gwe wekategeera nti gwe obikoze olowooza omuwalabu asobola okuva enakubuuza nyabo wakozeewo basebo yayagala ye bwaza akusanze okola ne bwoba obadde mu kifo kimu ekyo kati omwana gwe bakozesa mu biyumba ebyenjawulo ayagala bwenkanya akikoze atya omwana nga bakozesa mu biyumba ebyenjawulo njagala olizoninge kusinziira mu kontrakiti yo nkugambye guno gujjanga muze naye naawe oguyambako biseera bingi naawe osobola okubaawo emirimu gyonna wagimaze nga naawe olaba tokyalina kyakukola mukamawo ng'alina okujja wakutwala ewalala singa oŋŋamba nti okola emirimu mu peesi yo mpola ne boosi wo tajja kubaako wakutandika kugamba nti jangu omperekereko omanyi nti abantu abo balina emize gino n'okwata omwana w'abendi amaze okukola emirimu ewuwo n'otuuka olweggulo ate negy'ogenza okukyala naye okoleyo emirimu okukyala n'okutambula ne mukamaawo kiri mu kontrakiti naye ekyokukolayo emirimu gy'ogenze okuleka okuyambako tekikuvunaanyizibwako njagala mutandika okulisoninga tandika okwogera n'omuwalabu okusinziira ku biri mu ndagaano yammwe ate tusaba ne embasi erondoole ebintu bino kubanga gufuuse muze oli ajja omukozi omu ku woofiisi n'akola mayumba nga munaana kati olwamuguze ku woofiisi naye n'afuuka woofiisi okutandika okumutunda mu nnyumba endala olwo oli ayina gy'akeera n'amaliriza n'amala n'amuzza ewalala baganda baffe bagenda kukutuka emigongo omuwalabu bw'akugamba nti ogenda kukola mu nnyumba ndala bw'oba olaba nga tekitwala bulamu bwo gaana gaana omugenze najja kukola mu nnyumba emu this is my contract okitegeera tuddeyo ku woofiisi yo woofiisi ngaye nti nina okukola mu nnyumba ssatu oba bbiri nina okukola emirimu gyo ŋŋendeke wa muganda wo nga woofiisi yeŋŋambye si ggwe waliwo abakikola nga babongeramu kukasente bamaama mwebale kukikuba mwebale kukola nkimanyi nti waliwo be bongeramu kukasente ng'oli ku supiidi ye yakkiriziganya n'omuwalabu bwe bamala awo bamutwala mu mayumba amalala naye olweggulo ne bagabana ekyo gyekiri mulimu famire enjavu ng'eri omukazi talina mirimu naye abeesinga ku mukozi omukozi baba yamuleeta ewaka naye agezaako awo okumuwa ku baneiba bafunemu kukasente afuneyo kukasente so business mu business oba oli yalina omulimu ne guggwawo bino bye bituukawo ajjayo omukozi ku mulimu ku woofiisi n'amusasula ssente ze baagala n'amutuusa ewaka n'atagalamu mu byenfuna olwo omukozi n'atandika mufuula bizinensi okumutunda mu mayumba amaki amalala so bw'oba okifunamu alihamudulira nkukubiriza kwongera kukola bw'oba tokifunamu yimirira ng'omukyala onnyonnyole nti kino si kye nnina okukola naye ate kinnuma kiri wano omuntu akola mu mayumba ago ge bamutwala mwana okumala omwaka mulamba bw'alaba ate bitandise okumulemerera n'akomplaininga ekintu nga tolina kukikola there and then w'oba otandika okulizoningira nti kino sirina kukikola si kumala kukola mu nnyumba ezo kumala mwaka mulamba ate n'otandika kudda eno nze bankozesa mu nnyumba emyaka mulamba kati mwaka mulamba nkola mu nnyumba ssatu tukubuuza nga kitandikawo wali tokyagala okitegeera ozze otyo zikolamu omwaka mulamba omaibe bamanyiza abawalabu bino nkugambe munayuganda nga yakatuuka mu nnyumba y'omuwalabu ayinza okukola n'ogamba oba kiki kino omuwalabu addibwamu akukola na omuwalabu addibwamu nga gambe tugenda okukola nga lwaki tomuddamu
Ngarwachi to muddamu. Mudde muka soba nga cho muddamu chechitufu. Mwala bubono bota muddamu. Sigami enti vumo bakuba. Ngugambye mudde mwechitufu. Nti najja wano koza bintu. Najja kule abana webati. Najja kula wano. Bobo ntuwale walala tudeyo mochi. Kuofisi. Kuofisi mbuli lebye ninokola. Oshitegede. Ichitali echo. Kola chibaita. Sit down. Strike. Tula wansi to damu kola mwini mwana. Yariwa sit down strike. Yabala uniform uje ya kujidamu kuofisi. Kuwate bintu vyo tula kugeti. Nechi noto chikola ngenjale kulumo banga te wali te. Osoka kwevu mbiti kila kubusu. Noma yungamurubuto luli weruti. Yena ame ilao bata kutuwala kuofisi. Nenga te wali chikukosagwe wakuseda. Gumanye chamacho. Kwata yu kubusu inga bili zisemu vine visawu vya mwezi veremu. Kachupa kama zikabereo wali. Weka la kasa anga wonyo njala. Amala na yenyura na achilekela. Yee. Bato giranti weka la kasa izo mnundi oguso katabidamu. Ushitege, bantu wano mwino kubalaga. Nti bino mubikola bino bye mwajjo okola bino temuina kubikola.